mwaka guno okukomekerezebwa olunaku olweggulo nga ttiimu 3-2 ze ziyiseemu okuzannya omutendera oguddako. Obululu obw'omutendera guno bukwatiddwa olunaku olwaleero era ttiimu y'ekika ky'ente akalulu kagisudde ku ttiimu y'ekika ky'enjovu. Gerard Katamba ono nga ye ssaabawandiisi ow'olukiiko olutegesi olw'empaka zino agamba omutendera guno gugenda kugibwako akawuuwo ku lwokusatu lwa ssabbiiti ejja nga bagenda kuzannyira mu bisaawe bisatu. Ekisaawe kya Kawanda Secondary School gye tubadde tukubira emipiira giri egibadde egy'okusunsulamu, ekisaawe ekya Wakisha oba Kabaka Kyabaggu, ekyabannaffe abasomesa aba disitulikiti y'Ewakiso, wali mu Wakiso Town Council, nakyo tugenda kuba tukikozesa, ate n'ekisaawe kyaffe ekya Wankulukuku nakyo kijja kuba kikozesebwa emipiira gino. Fixture gye tukutte oba obululu bwe tukutte bulambika bulungi enzannya zonna otuuka ku mutendero gwa final lwe gusembayo. Ttiimu y'ekika ky'Embogo egenda kuttunka n'Engabi Ennyunga, Ekkobe akalulu kagisudde ku Kasimba, Engeye egenda kuttunka n'Envuma. Ttiimu ezigenda okuyita ku mutendera guno ze zigenda okuteekebwa mu bibinja bina okubbinkana ku mutendera ogw'ebibinja. Haji Sulaiman Magala ono nga ye ssentebe ow'olukiiko olutegesi olw'empaka zino agamba basuubira okuvuganya okubeera okwa waggulu ennyo ku mutendera guno. Obuwula abazzukulu mwena gye muli mpira temunagulaba bulungi, kukyabulamu abantu mujye mu kisaawe mulabe omupiira. Naye ate yadde naye tweyongere okulaba nga tweteekateeka tuyijja mu bisaawe omupiira kusambwe bulungi. Ttiimu y'ekika ky'Emmamba Namakaka ekyasinze okuwangula Engabi eno ng'egiina emirundi 10 akalulu kagisudde ku Ngabi Nsamba. Kiriza ge gaalero ge tukusakidde.